Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakitiibwa Allah, tumwebaza akyawaniridde entunusi zaffe nga zikuba. Tumusaba so okusasa n'ebyengera ku mbaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tugenda kutandikira wa we twakoma. Twasoma idgham ku mulundi guli bwe twakoma. Akati tukyalaba ebyokulabirako wabula wano nga batugamba nti mixed exercise. Agenda kuwa byonna byabadde akusomesa emabega, byonna byabadde akola ki akusomesa emabega, byonna byagenda okukola ki okubuuza wano mu exercise. Nabagamba nti present your work on 078416 5480 ne 0703574535. Awo ogenda okukola ki okuteeka wakawo, ogenda n'okussa data waffe gwe tukozesa. Allah aba akusaasidde ng'oyagala tusaddaakirayo, alhamdulillah, tukakkiriza ka data ako tusaakagaana. Naye nga dawusi yaffe yabwereere, okuggyako abasiimye nagamba why saka muguleyo ka soda asikagaana nako. Agamba qad tabayyana rushdu. Qad twakisomye dda. Qad eno ddaali ebulya mu ta, tugamba nti qad tabayyana. Wakategedde? Qad tabayyana rushdu. Qad tabayyana rushdu. Wakategedde? Eriwa gye babuliza ye ddaali. Okitegedde? Neki ekirala ne neeno alifu ne laamu nayo bagibuliza. Qad tabayyana ru naru, so si na arrushdu nedda. Qad tabayyana rushdu nti bagisoma neeno neeno. Rawattuhu rawattuhu, babuliza eriwa, babuliza ddaali. Okategedde? Idh-dhalamu, idh eno ebuliddemu eno. Idh-dhalamu ahattu ahattu, babuliza eriwa eno ta muki muta. Yakullahunna, yakulla eriwo ebuze ye mim yeki ye nuuni ebulidde mu laamu nekiba yakulla kullahunna. Milladunka, milla nuuni ebulidde mu laamu ate eno nebulira muki mu kaafu nekiba milladunka milladunka dunka. Eno tebulidde muno, just eno tugikwese bukwesi mweno kino eno ikhfa'u eno idgham. Nkitegedde? Ntereze mukaawo. Milladunka asaw wa kanu, asawa asawa eriwo ebuze eno waawo. Okitegedde? Eyingidde mu eno nekibeera asawa, so si asawa nedda. Asawa kanu hallana hallana. Okiraba nti eno laamu ebulidde mu eno, nogamba nti halla, so si hal lana nedda. Tugamba nti hallana. Okafunye? Aha, tugenze. Afaw wa qalu, afaw wa qalu, afaw wa qalu. Eriwo ebuze Eno ebuze, okitegedde mweno. Tastati alaihi, tastati kitegeeza eno aini esooka ekoze ki? Ebuze, ne bagigatta mweno nezivayo nga nzigumize. Nuga tastati, tastati alaihi, otegedde. Awawa nasaru, awawa, awa, a olwa alifu maddi kano, awawa, so si awawa nedda, tugamba awawa nasaru, okategedde. Qad tabayyana rushdu rawattuhu idh zalamu ahattu yakun lahunna min ladunka asaw wa kanu hal lana afaw wa qalu tastati alayhi awaw wa nasaru. Iraba naye nga toyiga siya. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran fi dunya wal akhirah.